Olina omukyala gw'omanyi mu kitundu ky'ongaali na kyakoze ekyenjawulo okugeza omusomesa, omusawo, omulimi oba atandisewo emirimu egikulaakulanyiza ekitundu. Okulonda wandiika ekigambo abakyala, lekawo akabanga zaako erinnya lye, ennamba ye ey'essimu ne gy'abeera osindike ku 8338. Abawanguzi bakusinkana bannaabwe abayite mu Sekucha Golo Makeke ku Hotel Africana. Amannya gange nze Harriet Nakabaale, nga nze nannyini kifo kino ekya Camp Green. Ekifo kino obunene bwakyo kyenkana futi 5x32. Nti nkolera mu compound yange. Nti ate kyekifo omuntu kye yandirabye nti tekirina mugaso, n'atenze kye nkozesa. Era nga mu byenkola byonna byonna mbijje mu kasasiro, omuntu gw'alaba nti talina mugaso ate nze bwe nkozesa ne mba nga nfuuse kino kye ndi. Kira ddala nkuŋŋaanya kasasiro oyo ne mmuvunza kuba saalinawo ttaka. Ne mmuvunza, bwe mmala omuvunza olwo ne nfuna ebikonteyina, ebicupa, ngatto, kyenna omuntu yenna kye yandirabye nga tekirina mugaso, ebikutiya ne mbitunga, ne nfuna payipu. Omwo ne nteekamu ettaka, bwe mmala okuteekamu ettaka ate ne nsimba. Nga mu byensimba nina enva, nina spices, nina ebibala. Mu nva ze nnima wano mu kino ekifo nina enva ez'ebikoola, nina paka choi, nina boko choi, nina spinachi ebika bisatu, ne mba ne sukuma wiki ebika nabyo biri bisatu, naye nga byonna mbirimira wano. Nemba n'ebibala. Nga mu bibala bye nnima wano nima strawberries, nina grapes, nina amapeera, nina enkomamawanga, nina n'obutunda. Nga byonna mbikolera wano. Okulonda wandiika ekigambo abakyala, lekawo akabanga zaako erinnya lye, ennamba ye ey'essimu ne gy'abeera osindike ku 8338. Abawanguzi bakusinkana bannaabwe abayite mu Sekucha Golo Makeke ku Hotel Africana.